Kali, ensonga zo ku suspending ebyentambula. Ebigenda okutandika okubeera suspended ennaku z'omwezi 10. Abantu bali mu nnaku zaabwe 3. Museveni ziyatuwa. Yazituwa ku Sunday, zaatandika jjo ku Monday, olwaleero lwakubiri, enkya lwakusatu. Abantu balajana, bagamba nti basaba president, waakiri ayongeremu ennaku endala 3, paka nga ku Sunday. Abantu basobola kubanga beesootinga. President Museveni yagamba atuwadde ennaku 3 olw'ensonga nti abaana balina okudda ewaka. Then it's after 3 days, wabere nga tebakyali muntu akkirizibwa kutambula kuva mu district emu kudda mu district endala, kye bayita inter district travels, nga kitegeeza nti baasi zinezingenda mbalira Masaka 40 zigana kikyasobola kukola nga mulina kutambulira mu kitundu mwe muli. For example, abe Kampala musigale Kampala, Kampala wakiso mwenzo kwanga muli wamu mwe musigale awo, teri kufuluma mbu ate ogenda na Kasongola oba ogenda Luweero. Abantu bangi basusse olunaku lw'eggulo, abali bana program zaabwe bonna ne beyuneddene bolekere mu kyalo, era n'abamasomero bonna olunaku lw'eggulo basobodde okuba nga bavaayo. Kino n'abantu tebakitegedde nti kigenda kuleetawo omuvuyo mu kibuga. Era bwe twogerera bus park ne taxi park okuli empya, taxi park empya ey'oku Namirembe Road, ey'omu Kisenyi, wonna wajjudde abantu emmotoka zibuze. Bus parks okuli eya Namayiba, okuli zino eza linki Globo n'awasigadde, n'ey'omu Kisenyi zonna, linki zonna tewakyali bus, olw'ensonga nti abantu bayitiridde obungi omuli abayizi n'abazadde n'abantu ba bulijjo abagala okutambula beetegula ekibuga bagende bapoliseze mu kyalo omuggalo gwe balooza nti gujja gubasanga eyo. Bangi temunaba kumanya effekiti y'omuggalo guno, naye gujja. Mwe mulindemu nga etteeka ly'omukulu ery'emmotoka litandise okukola. Obeere ng'oli Masaka nga ebintu bikuweddeko mu dduuka naye ng'oyagala obijja e Kampala, wabula nga tolina w'oyita kujja Kampala, lw'emujja okumanya nti lockdown entuufu yakomyewo. Obadde bwongedde okukwata abantu, onaku lw'ekiggulo balangidde abantu abali mu 10,000 wali tewali yafudde nga bali bubi oba kitegeera baalwadde COVID-19. Tetukyalwaza kati bakka wansi wa 10,000 buli lunaku, kitegeeza omuwendo gwongera okuba nga guli nnya everyday. Katusonole kya abantu bavudde balajana bangi, abantu bali basuze mu Nabayiba, abaana basuze mu paaka ez'enjawulo, abantu babulijjo basuze mu paks nga batudde nga balinda motoka. Ekividdeko kyo ki? Ekisooka, emotoka ntono, demand yasusse okusinga ku motoka eziri available. Ekyokubiri, entambula bagirinyisiza, obadde ogenderera 40,000 kati ogenderera 8,000-10,000, obadde ogenderera 1,000 kati we 3, obadde ogenderera 2 we 5. Jjukira entambula yali yalinnya dda okuva COVID lwe yajja, bintu byali byakyuka kubanga tubeere nga tutambulira mu takisi ezo nga tetuwera, mubeera mu takisi eno ya 14 nga zaakyuka zaafuuka z'abantu 7,000. Newankubadde abambadde basiniikinga ne bagijjuza, naye muteeka bwe kityo kati entambula yali yakyuka dda ng'abantu abaali ab'omutwalo wafuka wagumu kitundu olw'entambula yaliwo. Kati ejjo abantu olw'okuba baweze bangi nga basi tewali, kati entambula edde yali yalinnya dda nti yagumu kitundu yakyuse n'efuuka ya 3,000. Endala yali yalinnya dda nti Buganda bange, ekyo kyagenda okuba nga kitabuka nekyongera okufuuka ekizibu ddala okusinziira ku ebyo ebiriwo. Naye nga that is the situation going around so far. Abantu basaba Museveni abongeremu ennaku waakiri 3 basobole okubanga beetegula ekibambulira bagende boolekera ebyalo, basobole okubanga bagenda bapoyeseemu ate balabe ekiddako. Byebyonna bigenda mu maaso embeera ya COVID-19 n'ekyosoba kiri kimu, mwambale masiki, kuma social distancing, tozungazunga, watonazunga kutambuza, beera mu kifo kimu tulaba ate ekiddako. Zewasomanwe mwebale nnyo kubanga mutugoberera.